omukolo gw'okwebaza Katonda olw'abayizi b'essomero lya Muzi High School e Kabembe Mukono okuyitira waggulu ebigezo ebya siniya ey'okuna n'ey'omukaaga omwaka ogwedde gukulembeddwamu okusaba nga kukulembeddwamu omulabirizi w'obulabirizi bw'e Mukono olayitirivu landi Kitto Kagodo nga mu kusaba kuno atenderezza omutindo essomero lino gwe liriko ky'agambye nti lyakuleeta nnyo enkulaakulana y'amaanyi mu kitundu kyabwe eky'e Mukono. Omulabirizi Kagodo era akuutidde abayizi okunywerera ku misomo gyabwe bwe baba baagala okutuuka ku lyengedde. Okusaba kuno okwokwebaza Katonda oluwedde wabadde okwogera okw'enjawulo nga no Minisita y'ebyemirimu n'enguudo Jenerali Katumba Wamala akyomedde abaddukanya amasomero abagufudde omugano ng'ogw'enswa mu ngeri y'okubbira abayizi ebigezo nti mudda bano bagenda kuba mu bifo eby'obuvunaanyizibwa nga kwogasa n'okukola emirimu egigasiza awamu eggwanga omuli egy'obusomesa n'obusawo. N'olwekyo ebintu ebimu bye tulaba kati tetubyewuunya biyinza okuba nga byava mu ngeri abantu abo gye baakola ki. Mu kino Jeno Katumba Wamala ategeezezza nti n'abali b'enguzi bangi abalabwako mu ggwanga kabonero ak'enkukunala nti omuze gw'obubbi baagukoppa basoma. Kirabyeko mu masomero agamu jjo nabadde twadde tulaba ku TVM ng'abazadde balumbya essomero erimu nti baagula ebibuuzo kw'abaana. Kakati omwana bw'oba omutandikidde eno omulaga nti mu bukumpanya mu bukulupya mujja okuyita kati ate nky omuwadde okubeera permanent secretary mu ministry abeera accounting officer nga yava eno wansi nga mukulupya kati olowooza otya okuba nti anaakwata bulungi. Jeno Edward Katumba Wamala era akuutidde abazadde naddala abaami okwenyigira mu kusoma kw'abaana baabwe nti nakyo kirina kyekigatta ku baana wamu n'okulaba nga bafaayo nnyo okubakyalira ku masomero obuvunaanyizibwa baleme kubulekera bakyala baabwe bokka. Bw'atyo Katumba Wamala atenderezza omutindo essomero erya Muzi High School e Kabembe Mukono gwe liriko yeebaza omutandisi waalyo omukungu wa Ssaabasajja Kabaka Ssaabawendobendo Wilson Muzzanganda olw'okufuna ekirowoozo ekyokulitandikawo. Njagadde kumwebaza mutabani wange Muzzanganda olw'omulimu guno omulungi omuyonjo naye n'okwebaza omukulu w'essomero n'abasomesa kubanga oluusi ye sirowooza nti ebiseera ebisinga abeera wano definitely abanoonya ssente kwongeramu naati zateeka wano zikola ekyo ekikola ki kisuubirwamu. Omutandisi w'essomero lino omukungu wa Ssaabasajja Kabaka Ssaabawendobendo Mukibi Muzzanganda yeebazizza abantu bonna abamubeereddewo okukulaakulanya ekitundu naddala ng'ayita mu kuzimba amasomero nga lino wamu n'abazadde ababasizzaamu obwesige ne babawa abaana bw'atyo n'asuubiza nti baakugenda mu maaso n'okuzimbira eggwanga abaweereza. Entambula y'omwana n'emikisa gyonna Katonda agigaba naye ate n'erizo mwangu okumanya omukyala kwogera okufanani bwayingiridde twakola kinene gye eri abaana abaana bwe bafuuka ab'enjawulo anti ab'ensima bwe banzaala n'efuuka ow'enjawulo bwanikoa ab'ensima mwena abali wano Katonda bampe. Mukibi Muzzanganda wano asabidde Minisitule y'ebyenguudo okulaba ng'ekola amakubo agatuuka ku masomero gaabwe naddala mu masoso g'ebyalo kubanga gano gali mu mbeera mbi nga kino kikosezza nnyo ebyenjigiriza mu ggwanga nga bw'eri enkola y'essomero lino abayizi abaanywa mu bannaabwe akendo mu bigezo bya siniya ey'okuna n'ey'omukaaga baweereddwa akavuwo ensimbi ng'ono abadde wa kyeke nga zino zibakwasiddwa mu butongole Minisita Jeno Edward Katumba Wamala. Oluvannyuma lwa bino byonna omulabirizi NOC Kitto Kagodo aguddewo ekidiba oba swimming pool y'essomero lino eri ku mutindo gw'ensi yonna.
abaana baffe babeereyo mu maaso nga bakoyo era tusimbye ejjinja lino Musa High School. Jeno Katumba Wamala naye alambuziddwa enkulaakulana ez'enjawulo ezikoleddwa ku ssomero lino ng'alambudde n'ekiso ky'abaana ab'obuwala mu kiseera kino ekiri mu kuzimbibwa era nga lwo ne sikaala eziweereddwa ku ssomero lino nga zino za kuweebwa abayizi bannamukisa okuva mu kika ky'enkima. Kalo Nakibuule yabadde okuladde Deuta TV Amasukulu.